zula mazima wanakuchana ya fea zula mazima express wote watanzo na kuluwalero nduma rukakande the and boge wogai the guy that your mama on the about andina mteswa kwa Derek kasta munda banga ntude wansibu ntinga ndi mumbere tanika kwete chitageza program jemba ngendo kula mba saga debi mba nsanzeo mba saga de kuote nti wayo because every time I do a program nempuranga ya naku nempuranga ya mbera ambi I sometimes I ask myself how can I help, how can I do what mwebanga you know wa backfire tukendezemu kumumanyo so that's how sometimes I sit down like this and ngamba mkama katano, why should I do? Singa na ina manyi, singa okay na ina kwa kuwanyi wa detu, tinibu yetu tebimu yivu ntuku, tebi andiwa denga tebi tuka uko unsikuna. Otherwise, ngawe kugambia nduma lukakanzi the anibogebu guy, tu lina mtaiso kwa la Derek, ngawe tukukuta na ibaraka baraka bisa, ngawe nsiba mkugamba wali joso vlog genda ku online media, nola bebi ntue video vyo na politics, jali nyo mwonji nyo, gita kati, gita alikuchi. Afande gita. Gita yanzili sepa. Luachi. Na kwa zwade wa muno onya onya. Ya, na uli lako nga baga mbaga la muku wata. Ila kati simu kwa mba demifunida. Echa aliku. Muno onye zina wakati ziri tano. Tala vika. Kwa inzo kuwanga mungambe mngende kwa mwusef house. Simu jiasawe mbo kuhunku vida. Zari sawa anga bili eze chilo. Na ngamba ulo jenomu. Yali ya mwise bagende guru basinga kana yo jeno mulalo omukuru ngagatwa lo documents ze kwanga abanja kati there and then sidanga mukumuliza aizo njagenda ke guru foto kulire guru njagenda ye guru ndayo bajali gitanja bayamba bayo neta ama sergeant gita ajali nyo so otherwise ngene kugamba so lokena kona ni media nona bibintu ebinja olo ebidiyo otherwise abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali Singapore abantu bali America Bungereza I love you so much wherever you watch us from I love you so much mom singa mchindo chino wherever you are I respect you and I love you so much Jordan I love you so much na gambo kawo mpakaza za house managers banku bacheyo aba anadala bachala ku TikTok abasinga okulabika bulungi aba Oman Abu Dhabi Jordani abakata aba Saudi Arabia mwena jagala teka wenze mpaka ala wano na wana wako na mu TikTok mu programs zange mu TikTok yeah sometimes bu malako stress sometimes emva mu programs no nga nkabye nga prompt okunuma nga ndekanye na bantu tuke wakane neba kawe basimu ntebe sometimes neba kanene nera bira nokulya sapa but sometimes ndaba mu TikTok wonese kama uko ningamba wow nenza mu kamanya otherwise tujukira rasta bade banga dene nyo tuwako mekereza chensingo mweba za kontino ya respectinga nava mungi yo mkazi tujo kila vulunji nyo programu ya semba yo nga rasta agamba agenda kuva mungi yo mkazi so I will just flash you back katono nyo kwa yo program katono nyo rasta weyali agamba agenda kuva mungi yo mkazi then oluva nyuma I'm very happy that you're moving out of that house I'm so happy that you're really respecting and in any time life has to go on so life took it's no tandika buto no moving on no tandika so I'm so happy that Rasta moved on he's here can so can flashing up katono nyo olivanyuma tukomeo tudene tutesa zenawe nechi kule chimulese zabe mpe wotu zem tutuelega wetu ali tuefuna tuefuna aba Akati agenzo kutubilo mwonda, mge sila chise. Wachita gere mbera yere seba mkade resbulio mwuka gabi ntubiko zechi. Mwaza kutubilo mwonda, mwonda mwonda kati gogo na mkole lachio ya tengo vado tu kiliza chava daya gala. Chiechu nangi chufuna vana chankarana. Mwresta, sawa sinoleo hizo kuhuli na mwini mwutima doya gala kweto nero mchalo yu. Mwuzibu kwa ino mchalo yu. Tate seganyana ye. Mulimu mutima uranga wandika. Mulimu mutima nani kiagani. Okumwetu ndela. Kubanga kakasente katono nyo. Okuleka wantu wanwe wata kakasente. Teka mala kumbona abona jingenda to kudamu kubona abona. Oshitegera. Kati. Nebi yoko gira nyina bitono ge mazima. That's how it was. Today I'm here. I'm so fortunate that mbagudeko. Mbagudeko masajia batuwa wadete banda wakuli yange echiva. Rasta,
Invanio fumbie. Same. I fumbie. Kati bwe nagira ne mubuuza era ng'embeera bw'etambula nannyinnyonnyola. Kati bwe yannyinnyonnyola ne mugamba munnanga bwe mwali mwawukana n'omukyala tewali kye mwatuukako temwafuna kuba nti mukkaanya ne mubaako embeera gye mutuukamu eyinza okuba nti ekuyimirizaawo naawe ng'omuntu. Nannyinnyonnyola n'angamba nti awe twali tubwenna twali twawukana omukyala yampa akakadde. Naye kale nganze omuntu omukulu kyannyigamu ne mmangamba ye akakadde obukadde. Ku muntu alina abaana akakadde ako kanaakola katya. Kyenva muyiiya ne ngamba kati nga nze bwe ndi wano olaba ka bizinensi akange kano kalinga akaserebyemu mbadde nsaba ojje tuddire akakadde ako tukateeke mu bizinensi wano tululeeteyo amanda amalala. Okola bizinensi yaki? Ya manda taata. Manda. Yesebu. Kati kwe kumusaba aleeta akasente ako tukateeke mu manda. Tube nga tutambulira wamu. Okay. Era akasente ako n'akaleeta ne tuteekawo akabanda kaffe. Mwe tujja akawunga ke tulya. Ne tuliirako n'entula zaffe n'ekinyeebwa kyaffe. Ne tubeerawo nga tuyiiya obulamu. Obulamu ne butambula. Ne buba nga butambula bwe butyo. Okay. Era kati we tutuuse. Embeera teyeraliikiriza. Kuba neyamutwalaganya. Bwamutunulako. Asigala amwegomba. Kyogamba sega nawe mulaba nga azimbye akabiri. Mulaba omwana wange anyirira. Omwana wange mulaba anyirira. Anyirinda okawunga. Era ali ku mutindo. Kati neyamulabako. Ayinza ate okuwandagala amalusu. Senga tayinza mutawaana kikisebo. Kati senga. Onasonya okubuuza. Eno njiraba single room. Ne Rasta asula wano oba mwamupanga ayina wasula walala. Era asula wamu n'omwana wange olw'okuba nti embeera terina baggaziwa bulungi. Tukwasaganyiza wano nze nsula wano akaliri kange kaakano. Naye agwa wano bwati wano wansi. Ekalike kaliri sebo. Kano ke kaliri kange. Wengwa. Naye n'agwa wano. Ne n'agwa wano. Taata. Obulamu ne butambula. Obulamu ne butambula. Mbuza mpola ne singa wange. Katika mbuze, Rasta. Anyi sebo. Kanzi dako kusaidio. Yesi. Oinavyo wejusa. Nti singa watandika mangu singa tebiri bwebiti. Bibamu na yeti situ walange chikuru kubanga chamukisa mulungi nti senga wange wali ambuda abuda kati nafulani counseling ambu ulirida bulichimu so kati bili nsobolo bileka ekisooka ndia nywa siti alimu kubona abona kuli akasente kebampa nasobolo okumagamba nti kanteke katutekewo na yenga bwenye nangamba akasente ako kalete amara gano gajja kuzza manguchi amagoba
Nenga mba kale senga. Kupeda sinza gana. Ono senga wange. Na mwesiga. Echitali mori kubanti. Vive nalinja gala. Nalaba nga bio vizibu. So senga. Hapa ino chikuwasa ganya kubanga nzendi mochi. Mwana wa mochi. Wa mgada. Hapa aliku mwana uwe. Senga jangala kubuza. Gulwati. Ebange liye miyake esatu. Rasta jayari nomuchaluri. Walito muuli zako. Kale nali ntuta kabanga anga simu uuli za bulungi. Kati ngendo kubanga muuli za. Ebya dirira bebe na ulira. Era ne mfuna nyo kwenye mira kubawo batu kukua ukana. Ya funa obuzibu wali bunene. Kubano omuchala yali amulekese amaka. Ngona mwefuzi. Kati ya bwa mwefuga ate ne batuuka ne bawuka na bubi. Kati munja ukana yabo. Neba nga teyampa sanyo. Okay. Kati kwe kusala wona akola ki? Najja tubeere wamu. Kati mukubeera wamu. Era mukubiriza tube nti tulaba omukyalo oli gwe yazaalamu abaana. Abenga abaana abaleeta. Abaana baliwa. Rest abaana baliwa ha? Abaana. Nsemba yokumanya. Bwe yagenda. Yagenda nafuna omusajja. N'abaana n'abatwala. Songa abaana kubali wakuze kuzemu. Somoleke. Abaana omukidde omukyala. Omukyala mukugenda kwe. Yagenda n'abaana. Ngera wamuulira nti sina gye ntwala lasita omugugu bono simanya ina ziyinjale. Kati ndoze nafuna omusajja atayina ki? Injale. N'agenda n'abaana abo babiri. Songa bandi badde ng'awaka nga bakimira ku. Kukona mazi, wesiri iwo nebaleto, lindo kugamba nga na umanya abazukuru, natu makamu. Senga, wanabana bandi badiwa. Abana nani wadiwa. Wani suze wanubo nana abu, wanubo wa mwari magala batu wana wajajia mchana. Aha, abana abu, iranze njaga lambele nabu. Luwa aji, atenga wana jajia wabu. Njaga lambele wanu nabu, ketuba tulideko nabana kubababali yako. Luwa aji, babe ilani jajia wabu. Anti era kati nze jajja wabwe. Ate mulamuwo mama wa Rasta. Mama wa Rasta. Weye bibye naye tetubitegeera bulungi. Kubanga bwafunye obuzibu bwonera ya mwesamba. Yesamba Rasta. Namundekera n'agamba nti beera ne sengawo. Nze sikutegeera. Kati era nga bwe yamwegaana mba nina okuba nti nze nwanirira ensonga ezo okula nti abaana bali mbajjayo mbenga mbeera nabo wano mu kazigo kaffe. Okay. Baka Katonda lwali tununula ne tubanga naffe tufuna awaffe. Ese. Kakati Rasta obadonga mbambo abana baliwa? Abana. Omukyala yabatwala. Nebwo kube simu osobola okwogerezeganya naye nti oba njagala olete abaana babaana bandabeko nganze tata w'abaana. Aha tasobola. Omusajja yakwata. Ate omusajja bwakwata. Jukira kati nze n'omusajja tubate kirala. Yinza okuloza nti twagala kola ki? Kuddamu na mukazi we. So kata kyali wangu kujja kaba ki? Abaana. Avuma buvumi ayomba. Abana we yabatwala. Iya batwala omukyala. Kati omukyala yamanyi kuba bali eri. Nze sikyafuna kakisa konna kuddamu kola ki? Kwogerezeganya n'abaana bange. Kati ye yennaku ennuma ateera. Ne kati nga gwe wabitandika obimanyi. Era gwe wali nyambidde eddala. N'osobola okulaba nga n'agamazima okakola ki? Ogazza abaana ne bakola ki? Omukyala wali walinamu kesuubi nti naye n'omukazi omulala. Omusajja. Mba ino msajimu ya. Nali sikisuubiriza. Mba nali manya mbeereddewo munnaye mu mbeera yo. Nangayo naga nti omukyala obudaabuda n'okola ki? N'omuzza. Naye bwe yagamba nti nze nnyina pulogulaamu zange ate sijja zikubuulira. Ekitegeeza ze pulogulaamuzi yali alina nti alinayo omusajja. Omulala gwe bagenda okubanga bakikwasaganya. Tajja kwekutulira ku nze ziyinjale ze yagamba. Naye nduze naga n'abaana kamba twale kuba wali yafuna ki? Ekkubo yalaba lyeddamu. Naye nga nze taata w'abaana. Muli nango omutima guba gukola ki? Gunnuma abaana bange. Kuba mbadde embizibu biyitirivu ate n'abaana babo bagenze. Kati nsigale mu bbanga mbeere nga kyonziira. Nange abaana bange mba mbakola ki? Mbaga. Wali otuteekako obudde okunoonya omukazi gy'ali n'abaana wali otuteekako obudde okubanoonya? Abaana mbanoonya naye sirina we nnyinza kubajja. Yagenda, ye yasalawo yagenda. Yeekweka, tayinza kuŋŋamba nti ali wano yatanaŋŋamba atya. Ne bw'okuba essimu. Toyinza kugamba nti akutte mwogere musajja yagikwata bbaawo. Kati oli ekintu yakyefuga. Nze nnyina kubonaabona bubonyebonye. Kati omukama yamanyi. Lwaki togenda ku mukyalo n'oyogerako okwo ne maama n'omugamba please. Maama. Abazzukulu bo kiri bwekiri ne bwekiri. Maama tebimukwata kwe yannensambira nze mutabani we. Ng'olaba buli kimu yaŋŋamba nze saagala kumanya biki biki ayogera kale bule bula bula okitegeera. Kati toyinza kuvena nti ate omugamba abazzukulu.
Hagamba genda genda guoma nyo boli ya batu wala. Kugaye ya vako ya chankalana. Ngabu manyaba ze ya bakadao. Yita chachitu wala angensonga. Jito mbuli la biyavana. Tade mkubona wana. Hulede ya labi mbele ya liwo. So katito inza muga mbabi ya vano. Inakuluwana angagwe masajia. Kunonya vana vo. Nena ange wabano nyeza sida beku bai simu jenandi bafuni deko. Bwenji kuba. Ajikuata tuyombaga na buyombaga nina ye. Katia umusajia. So to ina ujaga manti ya vana vabano. Itaje jembera jembera mu. Hirama ziga ago gachanzi kulukuta kumutima. Kwa katina vana vange. Umukazi. Sawa zino laki wa kuruma. Nga wasolo kumale miyake esatu nga tobalaba. Gwali mudagara. We gwali gwanzi jake chocho. Norwe chikazi chiriye chirugo china bijyo. Kati wembidaba nazibu kamaso. Ntibuli chimwe chali chitambula jali dogo lia mukazoni. Nenera bidabana. Miyake esatu mirambidira. Nera bidabana. Nera bidomuchara. Uruo kubanti yali ambibi itangando woza. Nti tuja kubera mumbeleyo. Nengecho wechavao kati. Nada muntu nulabwe nti ndaba bana bange. N'omukyala yennyini anuma nalima nyinti. Jakumbelira wombu zibu. Kati ndi awo mumbanga. Kati zisenga ya nkuma akuma. Kasenga. Ono yali akuwaddeko kesimu n'ogezaako kunoonya abazzukulu bano okubirako mukamwana nti bannange. Kiki ekigenda maaso abazzukulu bange baliwa. Gwe wali ogezezzaako okwo. Omukyala essimu tugimukubira naye omukyala essimu bwe tugikuba ebiseera ebimu agifuula bizzi kuba tayagala kumanya. Ne tutamanya oba ayagala omusajja oli gwe agabira abaana bano tetutegeera ki kiddirira. Naye nga tubadde tusabanga gwe yakitandikawo. Obe ng'otukwatirako tube nga tutambulira wamu tulabe ng'abaana abo tubajjayo. Kubanga abaana batuluma twagala badde mu musaayi gwabwe. Baleme kukulira bweru. Gwe mukulaba okuko. Wachiwulira otya kanzeke mabega. Wachiwulira kontino rasta bali baamuloga bulozi. Omukazi olinga ayogera ng'omukazi oli ayogera ntono yamuloga ko wachirabako ba wachiwulirako. Okusinziira ku mbeera gye yali atambuliramu era gabulazi nti yali aliko emperekeze ezimuwerekera kubanga ebirowoozo bye byali tebikyakwatagana era nga talina kintu kyali awo nti ategeera obulungi ne bwe baayawukana n'aba nga tukwataganye ne mmuzza ngenda okwanga agenda afuna embeera ey'omu bundu gwe sososa zino tomulaba nga muntu acya eddogo lyamugwako gwe bumukulaba okukobolooza akyayogera wansi w'eddogo kati ategeerera ddala byakola byonna bya kintu kiramu. Kubanga kati ne bwe mugamba nti munnange mbadde njagala tuyiye tukole ekintu gundi tukiyiya ne tuba nga tukikola. Naye luli nga kyali tekisoboka. Nga ne bwe mugamba munnange omukazi oyo wandibadde omuta ne tuba nga tuyiya bwe tuti nga takkiriza. Nga buli ky'omugamba alowooleza mu mukyala. Naye okusinziira omukyala engeri gye yamuvaamu ne baba nti baayawukana mu njawukana etali ntuufu n'ebyapa n'abitwala. Ne kiba nti ki kati yaterera yafuuka omuntu biri byonna yabyesonyiwa. Olowooza lwaki maama wa Rasta? Rasta, olowooza lwaki maama we yandituuse okuvaamu bw'atyo? Maama yagenda n'atunuulira ng'ebyaliwo byonna yali tajja bisobola. Kuba gwali muliro. Nga bw'omanyi nti abazadde atunula naye n'aswalamu n'alaba nga mutabani we kye yali agenzeemu kyali kirala nnyo. Tomanyi ayinza okuba nga nakyo kyekyo. Kitegeera? So maama naye sijja munenya wabanga ali bw'atyo. Ne kasitandi ne ssenga. Kyemmanyi buli kimu kijja kutereera. Bwe ntyo bwe nnyimi. Bwe muli toswala kubanga oli musajja mukulu naye teba ne bakulaba ng'oyingira ne kisenga awo mu muzigo. N'ofuluma gw'olowooza abantu bakulowooleza. Ekyo kyandibaddemu. Naye gyandi nti kiri kye kika. Era bagamba azaala ekibi akiwongera. Nange nnyina kubeera awo paka lwe tuneezimba bwe tutyo. Ndabanga waliwo ekirala ekitambula osanga naavaawo ne ngenda awalala. Kitegeera. Kasita tukola ka bizinensi katambula wabataliiwo ne mbeerawo ne ntunda amanda. Kitegeera. Bwe mba siriiwo bangenze ganoonya ye n'abeerawo ka bizinensi katambula osanga nja kuva mu mbeera eno kuba nange kiba kinswaza naye siina kye kikolera ekizze. Okireka n'ekijja. Obuyiwo wano. Mbuyiwo wano. Ekiro so kongerezeemu ko obuyiwo otya. Nga bakuwadde ka piroko. Musa yali nga piro. Ate munnange ono senga mba nnyina omuwa ekitiibwa. Era bwe neezingira wano bwe nti. Ne neezingamu nampa ekisuuka. Ne weezinga. Ne neezinga.
Kubakati, amuchiala ya gena, nani gambi nti nandiye golo do muchiala wali. Na yesi siyina. Katuwezi ingabu ganoi? Ngwenezi ingabu enti. No mungu nenguteka mbaguru. Chiba chimala. Kastabu cha tene njiyesha. Hei, netukole milimu emirani. So, sina cha chikolela, nswala na yecho chisigaleri. Oshitegira, kubandi wasenga wangi, ndi waka. Chechikacha angi. Iliyo najemba desi chikacha angi. Wabidaba. Omukazi engeri gye yampisangamu. Yo kati ntandise n'okugejjagejjako nyiriramu. Kusinziira ku mbeera eri gye nakuluusanyizibwanga. Mbuuza. Omukyalo oyo waliuzeemu ko n'omuwulizaamu. Aa. Lwaki? Kiddangamu. Aha. Counseling senga gyampa. Emmala. Tewali kigetaagisa kuddayo. Ekisooka kakadde yakamba. Entandikwa njiina. Senga waali. Okitegeera. Katatemba mwagaza ki era okudda mu biri. So, namwesonyiwa. Namuleka kankole kino nesenga tulabe nga tugenda maaso kitegeera kyekyo mukama wange ogira ko kaone wejjusa eriyo kuleka omukyalo oli no wejjusa no gamba ha kale singa natwale nyumba eyo and singa natwale duka nga vali bali mpadde no bukadde obukadde 10 kale nasula omanyi ekintu ekitali mulinyalyo Nebuole medako nebuokolocha ni wankubade guobado chisasula mumbere yonga temusayi ninze. Ochitegele chintu echitali cha wino. Tuo ina angeli chijo inza chile mena mugamba anti chino change nchitwala. Chitegele. Wabula. Okujako kukiriza no genda nechili wo. Gwolwaji sawezo wali tokiriza mkande kumi neduko genda nobuli wonga wena kwega hili langa. Wanega hili ya ne wali tomanyi chilima vega. Okitegeera gwe wali tomanyi kiri mabega ku mbeera yaliwo so nange nakiraba luvannyuma nga nja kuviira mwawo nga ekyomusota neŋŋamba kaŋŋende naako akaliwo ntandika obulamu obulala senga wanyise oyagala tukuyambe tutya mbadde nsaba kunyamba abazzukulu babe nga bavaayo nsobole okubanga mbeera nabo wano kendyako nabo ke baba balyako Tukwe wano kuchiriri cha fe, ngane tata wabuagwa wano wansi wa fe, tulabenga butujia. Embera nga bwenebera. Katizo mtu yandi wadabuza, nti luwachi, habana temubaleka ni wabera jibali. Nga mulioke rasta soka alongo se embera. Nti wana aterera, embera wenamba ezemo kuterera. Nga dene adamu alita abana bi. Ate embera. Nga abana kubera webati. Embera ya bale embera. Ya kubera era wonga wetumu. Embera okuterera kwayo kwe. Ya kubera webali. Hei. Guno gwe musayi gwa. Webatu ula wano. Teriki inza gana. Ochitegera. Ona soboro kubako chako racho na. Kubabali waka. Na yeri jebali. Nguo musajjo lyo mulataina na cha taina na cha bamanyiko kuba kuno gwe musayi gwabo bandi zebuzi mukika ushitegere eri je bali si kikachawo ne wankubadde omukyala yagenda nabo baye na abagaba yonti beri ni abana bange ana yagama nti abana ba rasta sigagamu kya abana si ba rasta nga yali alimba bulimbi kino kyo yandi kyogedde so embeera yonna wano wetuli we bayina okuterera ne bamanyati ono kye kikachawo gwe musayi gwabo Nse chambu za resti langa mbade mkubuza. Nse. We abana. Nse mkulobo kwangi kwa gogambi ya tinu. O yagala abana babere. O embero msaja taina chama manyiko. Simanye yagala abana babere. Wanoli msaja taina chama manyiko. Yeno chechika. Chechika. We abana buwebaji jawano. Ugena bali isachi. Iye ya kaunga kako ukarali. Mkola manda we gali. Baja kufune joku ya chenari yako, batisenga chenari yako, chetu joku ya. Taba inza kuburwa chaku ya. Uyo wali omuraba. Tasobola, teri ya inza kuburwa chaku ya. Si. No msaja yenyini abakowa, na agamba abana abamu siba kulu achito batu wala mchikacha. Abana zinangi wano siba sobola. Zaye wabu, neru wakubando mzobo mchala aline mputu. Neye katijukiri omwana buliru wakulire tali wabu. Omwana mpisa za kula na zote ziba za mchikacha. Atera n'ebigambo ebimugambwa bibate bizimba. Naye omwana ayagala n'akulira mu musaayi gwe n'abanga omwana oyo akola ki asobola okutambula n'ebyekika n'atambula n'empisa z'abazadde abamuzaala okusinga okuba nti akulira mu musaayi guno ogutali gwabwe. Kubanga bagamba nti atamuzadde yamuteeka ejjinja. Kaakati ngaba omusajja bwali nti omusajja tazaala baana abo. Y'asobola okuba nti akola ky'aba asobodde eri abaana abo. Ate n'okusoma asobola ebbako togera.
nebafuka balunzi bambuzi balunzi bante nenga atefele bautuba tukuteke tukute tusobola okola ki okugamba nti abaana bano katubateke kubonna basome abaana bagende basome oba tulidde kawogo nga kamunyi ne tulya n'abaana bafa akawogo akakalimu ki omunyi okusinga ate okuba nti tukola ki tubeere eno ne tulya ne tukuta ng'eri abaana basuza enjala abaana babeera eri balya miggo naye ng'ate ffe wano tujja kubeera nabo nga tetuba tuntuza kati y'embeera eyo gye tubadde twagala okukola ki okuba nti tujjawo abaana abo tubazze mu kika kyabwe tube nga tusobola okutambula n'abaana baffe nabo beeyagale nabo beeyagale nga bamanye nti tuline taata tuline jjajja okusinga okuba nti babeera batambulira mu mbeera etali ntuufu kuba nti ki ate bakulenga bennyamira batuuka okudda eno mu kikanga ne mu kika tebakyayala balina kukulira eno omwana alina kukulira mu kikanga ne bamanya kiki ensonga eziriwo ndi jjajja wa kwakati ono abaaga akolanga jjajja jjajja waali kiti kuba ye maama yakolaki yiya yesu ni wayali tayaddala kumanya we yandikirira ate yanaalabirira abaana kati ono senga ye kabeerewo abaana akolaki abalabirira abateeke mu kkubo eggolokofu abagulide kenaalyaosawa yonna yabeera n'emize ebalyako bwe kunaatuuka okubba mulala yabbye kino ekitali kyawaka kino kyekyabbye bwe batuuka okkuba kyebakuba emiggo kaakati awo naye bwe baba nga babadde bali mumaka ewaabwe omuntu osobola okujjamu n'ogamba abaana bano mbadde nabo emyaka n'emyaka olowooza mwebe embeera gy'olimu oli redi okubeera n'abaana ababiri babuno basome bakuleki waliwo omwana okulwana ntino badde mu kika nange kyagala nyo bakulire mu kika naye ate ng'obattira oli omusajja simumanyi simanyi nfuna ye simanyi nki naye mwe mukakasiza ku ki nti na saa zino abaana babonaabona be mutamanyi gye bali bangi nyo babadde mu maka nga sina bazadde ne bakutosobola kukeera ku makya owulira n'ogula kiro ya nyama omwana ogwotazadde n'omuwa ebifi bina gyebali abaana gyebali abakulnaye ne bakula bulungi omukazi okwagala osooka kumwagalira mwana wabula bwomala oluvannyuma omugoba omugamba nomuga abaana botwala ngaabaana bange babonaabona nga nze kitaabwe gyendi eno senga waali tosobola kubeera na muntu gwotaaza tosobola kulabirira musaayigo gwe bagambe nze mbulu ekyokulya tosobola wamma yabeera eri alowooleze omwana owange nga n'ababejebali gwomanyi ki oba alina bameka yo gwe yagenda okugattako ono tasobola alina osooka okulabirira be kati abange babonebonera eri nga nze ndi eno tendyako kebalyako senga wange waali tayinza kubulwa mmere amanda weegali wakituno agatundanga ne tufuna ekyokulya nabo ne balya naye ng'abaana bali eno so kati gwe kwoliwo ekintu kwokitambuddemu okimanyi embeera yonna ogimanyi tuyambe buyambe olina otutaasa senga abaana abo bwe baali nga mu myaka esatu nga rasita tali nabo nga bali n'amukazi waba wa buyambi kyenkana ki abaana ati saaba wa buyambi lwa nsonga omukyala nga talabika era nga nemukyalowalemererwa obawa obuyambi luli saawa zino bakaayanira nga ate luli walemererwa obawa obuyambi gwe singa abaana abo kwegamba twagezangako omukyalo okumuba nti tukola ki wali tomuyita ajjaje aleeta abaana naye ngaomukyalo embeera gye tumuteekamu ye sijakola ki sijaali kubanga ono yakola ki baali baawukanye naye n'asalawo abaana baakole ki abeere n'abaana be naye ng'ate ye senga yali azze gye tuli newankubadde nti omuntu mba ndi mwavu era sisobola kukola ki kubula jjinja lyenkasukayo omuntu era bwemba nti sirinako ennina nsobola okukwatayo ne nga nti amunanga ebitaano bibino twala bazukulu bange bakole ki banywemu amata naye kakati nga ye bw'abanga neesambye nze nange mba sirina budde bukola ki busobola genda nga munoonya ate kati nga ye yaba alina okunoonya nze wabula so ye sinze kukola ki kugenda senga towasobola kunoonyako bazzukulu bo lwansonga bazzukulu abo baali mu kyalo nejjajjaabwe owa mama rasta gwe nga towasobola kusitukako n'ogenda mu kyalo ewammwe gye bakuzaala erimanyiko gwe okunoonya abazzukulu bo emyaka esatu saawa zino owooza mbu osobola obbalabirira emyaka esatu towasobola kunoonya gye bali juli baali ne mukazi wange nga basobola okubeera naye abaana babeera naye
But ngeo chimanyi rasta yali ya fumbi wanga alino mkazo mlada te wanonyi yako baanabu te wanonyi yako rasta kumuga amba rasto wai wafulira uwa abana wabaleka mchalu bali batia saa wazi no wabagala na ye kuruni te wabasobola kubawa wabuyambi echo kubiri changu nyo kuleta abanabu future yawe nefirao nze nkaka sauti ati nabaka jebali bali mubi tesobola kufa ndabaki je wachitabu musaiga ngo future fune fange fetia sirikana wate kulimba nali simanyi ngo future fa kubangambi oliye mugagenyo tekate na wutu bamazo kola chi kwa ukana abana bali ngembere mazo chakalana kacha uwanyingiridewo nange sobola kola chi okulaba anti nkunganya ebyange bagamba zale chibi achiwongerera kati nange kwe kwagala nkunganya ebyange byo namba ere na byawo atacho mukisomulunji tata wabana andi naye kakati atawa abana bano baba nani future na fetia anti anti future tata wabana wetuli tuyi yakawogo ne tukalya gobagamyo lya okunywa amazi nti katunywa amazi tuta kunywa amazi tubererewo okusinga abana okubere ebweru ngabali ebali amasomero gagenda kuddamu gwoloza amasomero gana diramu mujja kwa muino obusobozo obubera n'abaana bo ne mubasomese nakati tuyina kubanga emirimu gitambula tubuyina tukijja kutwala budde obusobozi tubuyina wetuba tufuna ekyokulya n'enju eno n'esasula singa nanyisasula wenza otya okuŋŋamba nti tubuwa obusobozi bali baana bange senga babina baana bato kummwe mwembi mwembi mubeera bizi abaana abo bagenda kusiibanga n'ani abafumbire ani abalabirire ani lwaki mubajja ku maama waabwe ng'abaana bakyali batomaama waabwe golowooza gye bali bali bulungiogeza otya ngu bali mubi ate gye bali si waabwe omusayi gwe balimu si gwabwe bali mu kubonaabona nze nkimanyi teri ayinza kuwa ku kintu mumwana atali wenge owaali wali atunula gwomanyi lwaki abaana bakomewo wammanze tusobola okubatwala bali ku gavumenti ne tubajjanjaba amalwaliro agagaegali aga gavumenti bwe tuba tetulina zitwala mu private ng'owoalwala ng'owange yali okuba yajja nekyoli yajja bawejo bagiyita na migugu ezompeekera migugu omukazi azunga n'abaana ezompeekeera oli oli asooka kutulagamba kati yandeetera emigugu gye nga nange nyaggwe omanyi oli omusajja alina abaana bameka hagateko ne bana abange oyinza okusanga omusajja nga talina baana oli yatwala mbayi waakuba nti omukazi yamulimba lima n'atuuka okubanga atunudde ali waali naye ateeka okuba naye alina embeera endala alina abaana kati adde kuva ku gina emizingiri ti alabirire kuba omukazi yajja n'empeekeera tosobola balabirira gwabanga bayinza okulya ne bakuta bajje wonna balidebajjamuyababakutenebabinyeebwa bajja bbiri abakute oba balidde muwogo ne wetufumba kasooli emberenge ne tuteekamu ebijanjaalo balya ne bakuta ne banywerako amazzi naye nga bali wange mbalabako mmanya bakuse gwe bagambye oli ayinza obbawa obbalabirira ne babeera bulungi nze ekyo nkirina ne wetunafumba ebijanjo ne tuteekamu kasooli kiba kimala okusinga okubeera eri kyenjagala tujjewo kwe kulowooza nga buli ssaawa nti omuntu buli bantu bangi abakulidde mu maka nga si mwe bazaalibwa abazadde ne babakuza bulungi nnyo n'okusinga abazadde baabwe ababazaala ekyo njagala mukijjewo okulowooza nti buli muzadde atazaala mwana abonereza ekyo mukijjewo ebyo byaliwo byadda ku ssaawa ya leero buli muntu bagamba keezaala keekomberera
Bache jenda ni kuombele la kajizu wajo. Mwaka waka kuombele la kumala miyake. Nari kumudagalo kukwali mudagane katiguwa vahu. Mwaka ya msuzi. Mwaka ya mlaba ntichi. Kukwali mudagala. Kukwali mudagala. Siya. Kakati ya sawe na alibulu unja sobulu kukwali. Katinange kuombele la kange. Wanuwetu de katinange inuke kuombele la. Kunose lange. Wendi we waneva kanywa. Ndia. Mwende mwono kumirida. Katoja na labido. Abana bakomewo. Ero jatu ya ambira dara ngabu uyambe wa yambo oli nao nafe kiyambile dara wabana nsogolo bayamba okubala bako okubala bako tutia nitenja ntu wakala kubadza waka chasagala babede kabasura wano senga mtu nulile mbele ana ndembele wala ndembele teinabu zibu teinabu zibu ene nyumba jola nene chichi nyumba nene nsule ero kubangande nezi liwanga nentu ukeri bana nsula anga wabati senga awi nabati ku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 k
Nenda banga sisi akola tini. Wacha wana wajitia kubukuza kwa wakuma. Kwa wakuma. Atanga wali bukuza. Wacha wakuma. Bienalaba kwa nabilaba kwa. Bienalaba kwa nalaba kwa. Na yono ya mtu. Abadeta nalaba kulaba. Abadeta nalaba kulaba. Lepa tinganzi. Mba sisi asobola kwa lati. Kubwa nilidabiti. Bizibu ya te vidala. Kubena wani nilidokufo kutobu wabuo. Wabutobuwa bufumbo. Nembukuza. Na ya tukati wanangu wa sawa no bukuza ne butuka. Nenda banti ya haa. Kati wanangu wa vamu wakuziza. Atonu. Njaka la kuuza. Singangu wali mukarasta. No male miyake satu. No chizula antino bawa bade ye gata no mkazu umlala. Gwe wandi dusema angu wago. Okuda moku ye gata na ye. Nga maze miyake satu. Nga ino mkazu umlala. Wandi dusema no ye gata no mkazu umlala. Sandi mwagaliddewo olwensonga kubanga abadde aliwa n'omukyalo omulala kati bweyandikomyewo nga tulimu okutegeeragana twaligenze ne twekebeza ne tutuula ne tukkaanya ku nsonga zaaki ezamuddusa mumaka azinyinyonnyole nti enfumbana ekintu gundi ne gundi ne gundi kyekyali kinzirusizza wano naye kakati ntuuse eri biganye nkomyewo mumaka gange mbadde nsaba tukole ki tukanye tutule tube omuntu naye ye teyakikkiriza yagenda mugezi yayitawo bugezi lwaki agamagezi lwaki tewagakozesa kuzimba bufumbo nze nali nkuze nga nkuze kati mbadde manye abakuze be bawangalira mu bufumbo abato be banoba abakuze be bawangalira mu bufumbo n'ogamba kangumira mu bufumbo bwange nkuze abaana bange bw'olaba tewasobola gumira omanyiza ekyo kyekyesi bangamba mwe mwonoona nnyo obufumbo obutali bwammwe lwaki gwe ogamba lwali tokyasobola ng'ate gw'onenya mukarasa yali alina okuwosobola gwe lwaki tewaguma ng'ate gwe wali okuze ng'owangalidde mu bufumbo olaje bingi Gulati sa zinolaba nga mkarasa chayali ya kweza chayali chichamu nyo. Mwini yomu ya nawani lida. Nari neti se migugu mingi. Katina mkarasa na ya wade yeti sa mingi. Atika chulaba ye yadambu fumbo. Mbadali wakaka yumba kake. Halimuogu. Katina mkarasa mwari nao mkazo wali ya gale ya yombe kereka mwana. Mwenda. Yai mwakufu. Mnyali uo. Mwenda. Mwengume simu msajia ya kuwate. Chite genza ntari za kwe yombe kira. Atari mwala mtu. Neka chono ya jia kuze. Neka chono kulemera kusenga wangi. Mwengi ya. Wabulamu mpia. Nenga mba kantu wala mba kukani. Ya ino mwetu kukani mkugu. Mbela. Na hii ya plani. Kati akakubuze. Wano singa ino msajia ali wano. Nami zene mbela wano. Kati nao chisanyo kilo kwanga na chiyombe kini. Senga. Emiaka jali kwa mikuru. Ainaka kumabula muwe. Wacha agenda yeye yegula chinga ye gaba mkula. Chengeza kwa gamba. Senga lemeku nenyanyo mkazi uo. Ngaringa gamba ye. Si ye sobi ye mji ya kula. Senga na ye ya nuwa mufumbo. In fact we yali azimbe na leka ya banabe. Kakati kwa saga lo kuze nyo. Nti senga kuliriza nyo mkazi uo. Mluwachi ya nova na yagalo msajo mlana. Abana nebakula. Nesenga ya kolo. Tiyakumi mkiza uliriza zikwali tukia gala nungu sara. Olaba ya gala. Miaka esatu tiyagumi ikiriza. O esatu inajio. Ngomuntu wa mufumbi. Olaba ye tiyagumi. Ngomuntu wa mufumbi kwa wakujira. Rasta. Olaba ono. Ngomuntu wantu ukira kusibaka gugu ngankoyi ngankadi. Nengamba uwa ngezi kange nefu newe mkolati.
Mbubu, ngaba kulaba nawe toyina msajolozo baba ubobo laga kifana nyiki abantu bakwana nacho yonde kende kirungi omuzigo tugenda kuvamu odi tukola amanda gatambula tugatuna ene nesawe no je tuomeramu tutaiza nokuba mantenja tugenda kulamuza polo kakati mbuza lwaki tamusoka kuzimba ne musoka muteka teko bulamu bwamu deno luvanyuma ne muleta familia ya mwinga mumazo kwezimba arasto mazomute ya seka twagala tuve wansi no musingi wa fe tugenda kuzimba Ela esawe no kimirideko gulirula kuchimuga aba abana nokuba nti pasta era bana bano bana abana musobola tutwala ko eje mutege mukolera amanda musobola okoje mutundira amanda tusobola gendera we wali sigama njagala kusoka kulaba ku business ya mwe ndabe bwe yimiride obaga chitufu business eyo esobola okuwa okuwanirira abana eja kuba wanirira ati nze njagala soka gira bako obesobola okuwanirira abana musobola kugira Tugende. Je suis un peu plus de temps. Nga tewali walala wetu wankira wetu wankira wankira. Wabula nga tuli wano mu kimu kumanda wano. Enyanya za fezi no. Nga tuli nga bokalaba. Nemukene wafe uno. Era naye nga tufumba ko nga abana bali yako. Enyanya okiraba. Nga kasoka mbuze rasta kasoka mu mfune na katene nti buli. Because katenze walwe bintu byo. Yanda kunji era obo yagala. Nino kwewunya. Bobo yagala ko. Rasta. Nawe nkubuza. Senga mu. Yagala kubuze. Katika mbuze. Eri mufumbira yo. Nwana ne mufumbira. Kati wano wetu siba. Kati eri emere ya dialogue ya chakulo.
Then oluvanyuma muleta abana okuteka teka kikoyaga ndandi kwa weri kati yagala tutaika teka singa tubadde tulinawo musingi tumale kugula nnyonyi mwandi baddawo tugamba okutukola ki tumale kugula nnyonyi ali okama yitese he mukimanyi bomufanagana nnyo ati senga awo guno musayi gwange ndandi fananye gwe buli omwali nakufanana musayi guno senga wange kati omusingi guko no tugulina ekiri wali maso cheraga kakati atawo tuba tuchayongera ko ki kyenye kyabayagala na matoke tugatunda lwa kubanti emera jumwe ni na kwali kye tutayina olo rusenye nje tuluta mu monde byo na mama nda nako gatundibwa rosa uli lenga singo kula mu bwatere ndi bulungi nyo ne yagala mutima kwa manda gatukola mu rusenye mbuza ye kintu ekyo tugatunda kuteka wano bana bange nembala banga bazanyira ko wano mmanda nabone bevuruga ne bamanye embera kakati gwoyogera ku bana lwaki mama wa bana tumunonyako nomulaga nti munonyezeko uwa tayinza nyi agamba tayinza kudda mama wa bana kakati alina mutima kudda mega Hangenda bugenzi maso. Nese ngo kimanyi tuno yagala nyo kulemesa rasto belenga. Atalemesa talemesa. Na chayo mbeke dingago. Ngo ngo ndi bado mugamba no nya mama wabana. Ebintu bya mpisese. Kati nange bye njagala. Manye bintu bya mpisese mu tobimanye. Afu no mulamwa. Atabenga yezimba bupia. Okusimba to kudda mpia mabuga. Buli lwedi mabega. Kwabali bajja kuvuga matu kango ojiza livanze. No loza nti ono tuka jola. Bola bayande. Bolina kujivuga ngo ojiza maso. Ate nkomye okugamba. Nakati naye bwana bwo tungabo tukola wanu wetu. Musimanya Tuchitegera teno ligwana aleta wesanga tajja kubanga aline nkula akula ne singa bo okusinga to tuchuso okudde mabega senga no lyo mami yagambya yagala amanda katambuze nzana bya babu za bimbo ati kakati otusanze ku milimu ero kira kwajise kwajise omukazi oli singa kera kumacha na alaba vidi yeno Narabanga ngakatanga nakaraba nakulaba embereno nakuyita otegera omukazi ki oli ono mchala gonayukana na yono gonayita na bijjo sabu obo mchala wange sugar mami wo sugar mami mama wabana ekibonzo kyo sugar mami ngayagala kola ki ngayagala muddeyo akulaba engeri jasobola kuyamba omukazi kupasi je yakomba ke eliyo kyango olubabu kikisoboka oyetachi alina mulamwa gwanze tachi alina mulamwa gwagenda ku azize muzibuluze na zinda twabuzanga oyazimbulula tachi azimba anjije wane wasenga musayi gwagatengende ato kuzimba obupya kibera kizibu tayinda na nawe na bigenda maso yangamba kisati nafuka kifufu akanda tabanzi zawo rasta kusenteze wafuna yakakadde akakadde lwaki twagula kama ndobanga ga kakadde kamu mu mitwalo nsanvu Asa tunoga pangisa mwe nyumba nubera ngo tandiso kubera we kwada nokubera ne senga aa nali neta ago kuongera okubulirirwa gwembere wa senga
aina ebirowoozo byanteekamu muulira byatajja kusobola kufuna ng'atali yekka bwemanaanbwembanga ndi naye nsobola okumuzimba ne mugamba munange tetukola kino kiraba tukikoze bwe kiba kirungi nnyo kati mu maaso okubeera nga ndizekka tweyongerayo osanga sina senga tomanya nandiridde akasente ako niyo lwa senga kyangamba kyenkolaki era akasente kemba nfunye wa magoba natereka abantu bayinza okulowooza nti senga yatuuka okwyita olw'okuba wali ofunyeyo akasente yali lwaki yali takuyitangako ng'olw'okuba bwe yalaba ng'ofunyeyo akakadde n'agamba owaayi engeri bizinesi yange gyeserebyemu senga ogoba abala akakadde kono embeera nagitegeera lwaki kyakutwalira ebbanga ddene okulaba embeera okugitegeera anti kwegamba nga bw'omanya embeera z'abavubuka bwe yafuna waagwa yeekweka kati agenda okuzuuka ng'amaze okufuna ki obutali butebenkevu kati awo wajira n'angamba senga munnange munnee nagwa mu gundi mu nnyanda naye ekintu kye nagwamu kyandeetera obuzibu naye mbadde nsaba ontaase konze nkutaasa muki nannyinyonnyola embeera nga bwegenza entambula era ne webatuuse kati nange ne mugamba munnange omwana wa mwannyinaze sijja kukulekulira kankukwateko wuno wano nange wano wendi siri bulungi naye jangu wano tukoleki tuyiye okusinga ate okugenda okugwa mu bantu abalala wesanga tebayinza okukuleetera okuba oyinza obafunamu obuzibu naye bw'onoobeera wano wendi wesanga tujja kukola ekintu ekikolaki ekirabika kati kwe kuba nti twakolaki twakwatagana ne tufuuka omuntu omu era tukkaanya era ntwalira ddala bulungi nnyo nga ssengaawe nange muntwalira ddala omuntu yandibadde abuuza maama luliya bwe twali twogera ne maama maama yatugamba nti nettaka gye riri mu kyalo lwaki tewakubiriza lwasi togenda okulima lwasi togenda okulima gano okwesiba wano ku kibuga ajja kugenda okulima naye saawetasobola kudda mu nkungi okusinziira ku mbeera gy'abadde alina okweraliikirira ng'era bw'agenda ku nkumbi wesanga baalinyamye nti oli eno lwasi tawuulira kubye naye nze okusinziira ku mbeera nga bwe nali ngiraba nga nina okumusikiriza mmale okumuwa ki obulamu maama olina abaana senga olina abaana lwaki gwe ababo tewabasembeza lwaki osembeza rasta omwana wa mwannyinaze mwagala nnyo ababo tobaagala bonna mbaagala naye kati bali bali ne taata waabwe taata waabwe abalabirira era buli kimu bakola ki bakirina mu bujjuvu tebajulirira kyomwana banawe oyagala barasita beere nabo because gwe bali ababo wabalekera taata waabwebali bulungi era tebalina kye bajula era nze ne bwembeera eno era bankubira akasimu ne bagamba maama totweraliikirira embeera gye tulimu nungi naye kati nange gwe kwagala rasita abaana baakole ki abakungaana abeere nabo kubanga kati bw'anaabeera nabo ate era kati omwana mbona akulidde w'omusajja embeera eno gy'ayingiramu oluusi ebeera nzibu kiba kyetaagisa omwana n'abeerako ku taata n'amanya taata kikyakola ki kyayagala ekyatayagala ate era kati ngaffe abakazi era sisobola kwemalirira abaana tulina bakwata ffenna batya babiri taata nga w'oli okola ki osobola okubeerako n'abaana bo n'obalabirira naye kati yo ono maama kye yakola yayagala yeemalirire teyalina kukkaanya kubanga era bwe yali agenda teyagamba nti munnange kamuganyiza munnange biganye abaana bo mbatwala oba sibatwala wabula ye yawaba buwabi n'akola ki n'agenda n'abaanakati awo kyetuva tusalawo ne tugamba asitule abaana akoleki abatuwe mwali mugambyeko jjajja mu kyalo nti bannange tuyambeko mukomwana ono tufune jjajja akimanyi eno missioni gye mwagala okuleeta abaana jjajja w'omwana oba mwe mukikolanga mmwe kati ekyo tukikolanga ffe lwaki ajjamu mulamuwo nze jjajja naani aolisi bazukulu be gwe lwaki ayagala okujjamu mulamuyesamba omwana gwazaalakatiate wanaasikira abazukulu w'osuulira omusaayi gwe gwewakeera enkya n'ozaala jjukira naku n'ogwemabega tojja kugujjukira naye omuntu bw'oba nga omanyi omwana wo n'abalala osobola okukola ki okubaagala naye kati ye yazaala buzaazi n'aleka awo n'agamba nti sirina gakola ki gabonaabona kati ate essaawa eno situle abazzukulu nti ntwalira maama
Sibwe bobo yo kusanga nga kukalamba. Neka kati nga ye umuntu bobanga olinakula. Obera nezadde lyo. Noli ensanga naliwe naliwe. Bajja kubulwa kibali. Okusinga okubera awonti ki? Kamba weleza oli atajja kukiriza kubera nabo. Atabana batuko okuba kuyitira. Nane nvunza zibalide. Bati usemitwe ensingo zitusaje zitulide. Ndala kube kintu kino yambya. Singa singa nzula nzula omchalo yo wali nabana. Singa muli red ogenda ne rasta mu ba facing. Tuli red. Dembo kubanti tutuka yetu. Tuli red sigama anti obadde betu. Chitu chitu kakata kwa kubaba liya bana bana. Nina tubajieyo. Luwa chite mwagi na kupolisi. Aha. Nina tubajieyo. Nina tubajieyo. Nina wakura kusonga zoli omuchara. Luwa chite mwagi na kupolisi ni mwemulugunya. Aha. Olubele gali polisi te ya yingira wu. Tuafu na gweno yingira wu. Yili agenda kupolisi. Mwema anga guo tukoze echi. Atuwa katuwa vingi. Atukwe kwa gala okwe gala utukoze se dobo zulio. Mwengo tutasa. Wamuta aso mukazo oli na fojia tutasa. Kati nga wabu wa tutasa kururi. Na katituwa gala tutasa. Ok. Program Zula Mazima nukutana ya Faya Zula Mazima Express. Wate utamu. Nesto. Uinebi uchoya gala ukugera yu kuchoso wolo gamba. Omukazi wabali mkula babana. Omukazi, omukazi wange. Bwabanga alimukulaba. Jali, mbadde musaba. Azza abaana bange at least yagende bibiye. Abere ne bawe ne yabaana bakomewo ewange badde musayi gwange. Muba musayi gwabwe. Mbere wano kyendi yako, kibana alyako. Bandidde bubyo banne bisedi bali anto balubugo nabo bebikke kwekyo bategeere nti kitabo yono naye gye bali oyo si kitabo. Ekyo okijjukidde mu mwezi gine naye mu myaka esatu wali wakira. Nali ku mudagala. Nali ku mudagala nabuka kati. Aha. Nuri yoko chukana labachiko zeti. Yeje, chicho masenga. Chicho sobolo kogera ngogamba mukamwana. Bwabanga asobolo kula baka kambi. Mukamwana ke musaba. Musaba, abenga atuweleza abana baffe. Tubenga tubeera nabo. Kubanga naffe eno gye tuli. Abana tuliranga tubeetaaga. Era bwabanga ye alina endowooza endala agitunnyonnyole bannange oba abaana si bamwe nagenda eri bannanyini baana naye nga ffena tumanyi nti abaana baffe bwabanga amanyi nti abaana baffe mbadde tubeetaaga badde musaayi gwabwe tuleme kubeera eno nga tukubagana empawanga ate abaana akola ki abalina ebyo kubanga bwe banaabe bakomyewo mu kika kyabwe emirembe gijja kubaawo tetwagala abaana kubeera eri ng'ate bakiika ensingo abaana bakaaba abaana bakola ki ate atuuka okujja nga ajja bubi twetaaga abaana abatuwe mu ddembe rasta kiki kyewandigambye omukazi oli omulala ono sugar mami singa baakulaba kati omukazi oyo sugar mami ebyokumugamba nina bingi naye saawa zino gamazima sira kye ngenda kugamba siyina wakati ndi kubirala nnyo otanadda mu mbeera mu programu nti atenzirire ye okitegeera kansooke nnwane masajja na senga ndabe nti atlisi n'abaana bange badda babeere wano atlisi ne wembaleka wano ate nenkola ebirala naye nga bali wano sugar mami asi kyogamba singa oliyo omukazi omulala eyo nga akulaba n'agamba nze njagala kwewangulira rasta waye nga sugar mami abantu abo amazima gatonda mugunda bakoye bakuluusanya muganda nali nkoze bakufunyisa injalutinjale bankubye zibbomu zigulu neti omukyala atuuse n'okudulokebakalwagumuliza enjale tebamanyi enjale kize nyina abantu bakulaba nga osula nesenga ate nga oli mukulu tebayinza kujja mize tebasobola luna musaayi gwange nze ndi mwana gwe kyoyina omumanya newembanga sebise n'emyaka neera n'ogamba nti nedda ne batunalowooza kino nsengoyo nedda tetusobola kunowooleza newe mba n'ebikudambika kuba ndi mwana wa mukulu wezo tewali kyakola kwano ku channel yaffe ya Zula Mazima Express bwetu tebatutambudde natera ndiwakakande the unbogebo gaida gaida tumaonde bawo tubadde ne mutasokola Derek tugenda kunoonya abaana batusobola obbafuna namba y'omukyala yo olwedde enjirinda ngenda gezaako okunoonya omukyala tulabe baana ba rasta ate tulabe naye bwe tusobola okiggonjola bire ddala nga bw'osobola tetulina kyekikolera alulwanire ddala alutuuke ddala ku mutwe tetwagala kukikomyawo wano nti ate biki tusigale ng'emitima giri myenyifu twagala atiisi gikole ki gibeere nga nagyo gifuna ku ssanyu naffe tufune ku ssanyu tweyagaleko
Bidabi, nyanya weziri nungi. Ugo ya gara katinga mwabali yevye nyanja kachumbari. Haba mulungi, bulika mutu kaina. Gugugo kagara. Elando uzo genda vawo na vyo. Naka buka kasi wabulungi.